munnakibiina kya National Unity Platform Honorable Muwanga Kivumbi y'omu ku abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti abalina obumanyirivu era abamalidde eddala ebbanga mu by'obufuzi by'eggwanga erya Uganda. Kakati nno ku nsonga eziri mugenda maaso mu kibiina kya National Unity Platform kunoono omukulu ono talabikiddeeko mu bifo bingi nnyo oba ku TV nnyingi nnyo oba ku radio oba ku interview ng'abyogerako wabula w'asobodde okuba nti n'abyogerako ate naye aleese endowooza ye. Oboolyawo gye wandisuubidde okuba nti nno ekwataganamuuko ne Honorable Mathias Mpuuga engeri gye kiri nti olugendo lwabwe kumpi lufaanaganamuuko olw'ebyobufuzi wabula Honorable Muwanga Kivumbi ate ye alabikidde ddala okuba nti endowooza ye ekwatagana n'abo abakulembeze b'ekibiina kya National Unity Platform era ekwatagana n'endowooza y'omukulembeze w'ekibiina Robert Kyagulanyi SSENTAMU. Kakati nno enkya y'olunaku olwaleero Muwanga Kivumbi asobodde okuba nti n'abeerako ku interview ku TVMu olunaku olwaleero era ebigambo by'ayogedde tugenda kuba tubikubaganyamu ebirowoozo ng'ate we tugenda maaso n'okuba nti nno tubigeraageranya n'abo ate abali mu nkambi ya Honorable Mathias Mpuuga bye babadde nga bagamba naddala omukulu Abedi Bwanika awamu ne Ssenkulu kennyini Honorable Mathias Mpuuga. Ekibiina kya National Unity Platform osobola okugamba nti kiri mu kaseera kazibu nnyo oluvannyuma lw'okuba nti nno waliwo oluwonko olunene ddala wakati w'omu ku senior leaders mu kibiina Honorable Mathias Mpuuga, former leader of opposition era nga commissioner ate ng'era ye yabadde ne deputy president awamu n'omukulembeze w'ekibiina kino Honorable Robert Kyagulanyi Center mu bantu bangi nnyo bavuddeyo okuwa endowooza zaabwe. Tulabye Honorable Medard Lubega Ssegona ng'oyo naye y'omu ku senior leaders, Honorable Betty Nambooze, Abedi Bwanika, Tebandeke awamu n'abalala bangi nnyo era nga tugenze okulaba nga waliwo abo abamu ku bo abasobodde okuba nti nate bo batwala oludda lwe bagenda okugwako ng'abalala bagamba nti bo bawagira Bobi Wine oba oludda oluvuga osobola oba oludda oluliko obukulembeze bw'ekibiina ate abalala nga bagamba nti bo bawagira enkambi ey'omukulu Honorable Mathias Mpuuga awamu n'ebyo byonna byonna bye bagenda maaso n'okuba nti nno bakkiririzaamu oba boogera. Kakati nno Muwanga Kivumbi nga bwe nkugambye nti y'omu ku abo abalina obumanyirivu mu biki by'akola naddala mu kisaawe ky'ebyobufuzi era alina experience ewererako ddala kumpi ya myaka 2. Lunaku olwaleero enkya y'olunaku olwaleero asobodde okuba nti n'akuba tooki mu mbeera eri mu kibiina kye ekya National Unity Platform. Nga bwe nkugambye talina side gy'atutte wabula awadde endowooza ye butya bw'alaba ebintu era naki kyasuubira okuba nti nno ebintu bino eno ate biyinza okuzaala eri ekibiina kya National Unity Platform. Naye nga tulina okuba nti nno tutuukayo yagasooka nkwebaze gwe nawe nakyekumidde ku mukutu ogwa Point Media UG omulimu gw'okola gw'amaanyi nnyo. Genda maaso n'okuba nti nno subscribing, commenting, olikinga, osharinga video zaffe osobole okuba nti nno tambulira mu kiseera kyekimu atukoneko ku namba egy'olaba ku screen nnyo w'obanga olina ekirango kyo obanga olina obubaka bwo oba bizinensi gy'oyagala erangibwe ku mukutu ojja kuba otuukira bulungi nnyo era ojja kuba okolebwako bulungi nnyo. Kakati ku nsonga za Honorable Muwanga Kivumbi naddala ku ebyo ebyotoolodde Honorable Mathias Mpuuga, meeting eyasookera ddala eyitibwa eyakisajja kikulu Honorable Muwanga Kivumbi y'omu ku senior leaders abaafuna omukisa okuba nti nno babeera mu meeting eyo era abalala ababiri kwe kwali Honorable Betty Nambooze Bakireke era nga naye yaliwo nnyo awamu ne Honorable Medard Lubega Ssegona ono yayitibwa wabula teyasobola kubeerawo olw'obuvunaanyizibwa obw'enjawulo bwe yalina okuba nti n'atuukiriza. Wabula tulabyeko Honorable Betty Nambooze ng'ensonga zino tazigenda nnyo wabula ye awa kikyalowooza ku nsonga zino n'asobola okuba nti n'akomawo. Kakati nno n'omukulu Muwanga Kivumbi naye ekyo kyasobodde okuba nti nno akola enkya y'olunaku olwaleero era nga awadde naddala nga addamu ebimu ku ebyo ebyogerebwa mu kampu ya Honorable Mathias Mpuuga naddala bye tulabye Honorable Abedi Bwanika byazzenga ayogera. Kakati Muwanga Kivumbi agenze maaso ng'agamba nti structure ey'ekibiina kya National Unity Platform teri formal wabula waliwo ekyo ekisobodde okuba nti nno kibawa nuupu gye balina ssaawa zino era agamba nti forum erimu ba key stakeholders mu kibiina kino ekya National Unity Platform. Kakati ku nsonga eno yennyini we tugigeraageranyako n'ebiki Honorable Abedi Bwanika byazzenga ayogera
Honorable Bedi agamba nti ensonga ezisinga mu kibiina kya National Unity Platform tezigoberera amateeka era tezitambulira ku mateeka. Kakati nno ye Muwanga Kivumbi agamba nti kituufu structure ya NUP eyinza okuba teriformu, wabula waliwo structure ey'enjawulo eriwo era nga yeesobodde okubawa ekyo ekiva mu National Unity Platform. Byonna byonna obukulembeze bwe tulaba, abakulembeze bwe tulaba awamu n'ebyokusalawo ebiri mu kugenda maaso, structure eyo newankubadde teriformu, wabula esobodde okuba nti nno ebatuusizzaako wano we bali. Muwanga Kivumbi agenze maaso ng'agamba nti ffenna tusobola okunenya Kyagulanyi nga bwe twagala, wabula we kituuka ku kubaako ekyokusalawo tewali n'omulundi n'ogumu kyali kisaliddwawo nga tebasoose kubuuza ku structure eyo eriwo oba ku forum eriwo mu kibiina kya National Unity Platform. Tulabyeko Abedi Bwanika awamu n'omukulu Mathias Mpuuga nga bavaayo bategeeza nti ebiri mu kukolebwa mu kibiina kya National Unity Platform tebirina constitution oba semateeka gye byesigamako, era byonna byonna bye bakola tebiri mu kutambulira mu mateeka. Kakati niyo omukulu Muwanga Kivumbi agamba nti ffenna tusobola okunenya Robert Kyagulanyi SSENTAMU president w'ekibiina, wabula we kituuka ku kusalawo oba ebintu ebyokwogerwako okubaganyako ebirowoozo, forum eri mu kibiina kya National Unity Platform gye basooka okwebuuzaako ate oluvannyuma ne balyoka bagenda maaso okuba nti nno balina ekikulu kye bagenda maaso n'okusalawo. Okusinziira ku Mpuuga yagamba nti waliwo small group family interest, abo abafamire abagenda maaso okuba nti nno be bakola ebyokusalawo be batuula mu nsonga ne bazitunulamu nga tebayitse oba tebeebuuziza na ku muntu mulala yenna, wabula aba bali okumpi ne Kyagulanyi be bagenda okuba nti nno be bagenda maaso n'okuba nti nno bakola ebyokusalawo. N'okusinziira ku ebyo Muwanga Kivumbi byayogedde nkyayonako olwaleero, ate ye yawukanamuuko ne mukulu munne Honorable Mathias Mpuuga agamba newankubadde structure ya NUP teriformu, wabula erina kyetuwadde era we kituuka kuba ekyokusalawo kigendera ddala maaso okuba nti nno kisooka kuyitirako mu forum eyo ne bagyebuuzaako ate n'oluvannyuma ne bagenda maaso n'okuba nti nno bakola ekyo kye bakola. Muwanga Kivumbi agamba nti obuzibu obuliwo singa structure y'ekibiina ekya National Unity Platform egenda maaso n'okuba nti nno eformalizingibwa oba efuulibwa entongole, ate kijja kuba kifuulira ddala kyangu nnyo mwami Museveni okugiyitamu awamu n'okugiyuzaayuza. Muwanga Kivumbi agamba nti newankubadde structure yaabwe teriformu, wabula obuzibu bwe bayinza okusanga nga bo ab'ekibiina kya National Unity Platform naddala mu ebyo bye basobodde okuyitamu experience yonna obumanyirivu bwe bayina mu kisaawe ky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda na bukya mwami Museveni gy'akolamu ebintu bye, agamba singa structure eyo bagiformalizinga buli omu n'ategeera nti woba oyagala kukola kino oyitira wano ono gundi gw'obuuzaako, ate kijja kuba kyanguyira mwami Museveni okuyuzaayuzaamu structure yaabwe ekintu ekiyinza okubaviirako ate okudda emabega. Era ye agamba if you want to formalize a party structure with our experience of opposing Mr. Museveni he will easily infiltrate that formal structure. Ekitegeeza nti awo webali oba oliawo kisingako mu mulimu gwabwe gwe bakola ogugezaako okulaba nti nno balwanisa mwami Museveni. Kivumbi agenze maaso era n'ayogera ku bino ebiri mu kugenda maaso saawa zino ebyokuba nti nno mwami Museveni agenda maaso okuwa ne mutabani we oba CDF awamu ne political ambitions zetulaba okuva eri gino Muhoozi Kainerugaba ng'agamba nti yagenda okuddira kitaawe mu bigere mwami Museveni w'anaaba avudde buyinza. Kakati nno Kivumbi agamba nti emyaka egiyiseeko emabega yavaayo n'alabula bannayuganda era n'abo ba MP banne oba babaka banne nti okuggyawo ekkomo ku bisanja kigenda leetera ddala obukulembeze obw'obulamu nga mwami Museveni tavaako paka ate oboolyawo bwalifa, wabula agamba nti ekizibu ekiriwo saawa zino nti mwami Museveni ekyo eky'okukulembera paka bwafa yandibanga akivuddeko lwa nsonga ate ayagala kudda ku kino ekyokuba nti nno akolawo obwakabaka bwe nga abo abali mu famire ye babegenda mu maaso n'okuba nti nno balina obuyinza mu ggwanga erya Uganda era bagendere ddala mu maaso n'okufuga. Muwanga Kivumbi agamba nti omulimu gwabwe ng'abali mu ludda oluvuganya gavumenti guli kiriya nnyo era tewali n'omu ayina kuba nti nno yeewubizaamu
eranga echo kyecho gezaako okulaba nti obwakabaka buno omwami Museveni bwali mu kuzimba babulumba babwenganga basobola okuba nti no babuyuzayuza wabula ate waliwo ekizibu mu bino byonna byonna ekisobodde okuba nti no kijja okusinziira ku Muwanga Kivumbi agamba nti omulimu ogwaweebwa Speaker of Parliament omukyala Anita Among ogwamuweebwa mu dynasty eyo eya mwami Museveni ate nagwo balina okugutunuulira lwa nsonga omulimu ogwo gwali gukolebwa abantu nga Jeno Kale Kayihura awamu ne Amama Mbabazi kakati wemba nkuguddemu kati nnyo muba mujjukira bulungi nnyo waliwo envuvuumo ezatambulanga nga ziraga nti oba oliawo Amama Mbabazi yatesobola okuba nti nakazibwako n'erya Super Prime Minister naye kennyini yali ayina obwogerero mu gavumenti ya mwami Museveni era yali aweereddwa obuyinza obuwererako ddala paka ate mukama we kennyini bwe yasobola okuba nti nno amukkakkanya era ne Kale Kayihura ekintu kyekimu bwatyo bwe yali atambulira mu gavumenti ya mwami Museveni paka naye we basobola okuba nti nno bamukkakkanya mwami Museveni kennyini kakati okusinziira ku Honorable Muwanga Kivumbi munnakibiina kya National Unity Platform agamba nti roles ezo ezalimu Amama Mbabazi awamu ne Jeno Kale Kayihura saawa zino Speaker Anita Among yazirimu nti takwatibwako asobola okukola kyonna kyayagala atiibwa awamu n'ebintu ebirala byonna byonna era nga nejjuzi twalabye mwami Museveni ng'ali mu kumuwaana newankubadde Bannayuganda abavuddeyo nga bali mu kwekalakaasa nga bagamba nti mulyake akozesa obi office era ayonoona ssente y'omuwi w'omusolo Muwanga Kivumbi ng'agamba nti ng'oggyeko ekyokuba nti nno abali ku ludda oluvuganya gavumenti balina okwenganga obwakabaka mwami Museveni bwali mugezaako okulaba nti nnaakulawo wabula ate kino ekya Speaker Anita Among ekiriwo nakyo balina okukyegendereza ennyo mugezaako okulaba nti batuuka kulyengedde nga tugenze maaso Muwanga Kivumbi azzeeyo ku nsonga za National Unity Platform ng'agamba nti mu kibiina kya National Unity Platform mulimu aba members basuubi group bana bokka era ng'okwo kuliko ye Honorable Muwanga Kivumbi kuliko Honorable Betty Nambooze Bakireke kuliko Meda Dulubega Segona awamu ne Mathias Mpuuga Nsamba okusinziira ku Muwanga Kivumbi agamba nti Museveni alinamu okutya olw'akabinja kano lwa nsonga nti basobodde okuba nti nno bayita mu bintu bingi nnyo era balina obumanyirivu bwa myaka abiri mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda kakati kwaba abaana baayogedde nga naye kwali ye Muwanga Kivumbi Betty Nambooze Segona awamu n'Mpuuga bonna bafaanaganyamuko olugendo wekituuka mu byobufuzi bonna baali mu DP era mwaka gwa 2022 basobola okuba nti nno bavaayo ne basala eddiiro ne badda mu kibiina kya National Unity Platform wabula ku nsonga zino eziriko oba ezeetoolodde ku Honorable Mathias Mpuuga Honorable Betty Nambooze ne Muwanga Kivumbi balabise nga be bakyeyawuddemuko ku bannaabwe bano ababiri newankubadde Mpuuga yaavaayo ng'agamba nti talina musango yakola awamu ne Segona naye ng'agamba ekintu kyekimu ate ye Nambooze oludda luli agamba nti Honorable Mpuuga y'alina ensobi ensonga zino zandibadde ziggwa bulungi nnyo mu kibiina singa yawa omukisa ekibiina okuba nti nno kyogereganya naye okulaba butya bwe buyinza okugonjoola ensonga zino ate ye Honorable Muwanga Kivumbi agamba nti ekibiina kya NUP newankubadde Mpuuga awamu ne banne bo bagamba nti ekibiina ebintu kibikola mu bukyamu yagamba nti structure gye balina mu kibiina kya NUP newankubadde teri formal wabula waliwo forum gye bayitiramu okulaba nti ebyokusalawo bituukako bituukibwako ate era kibayambako okuba nti nno mwami Museveni tamanya wa wakuyita kuba singa balina formal structure ekyo kijja kuba kyanguyiza mwami Museveni ogendo maaso n'okubayingiramu ate era n'okubakyankananya kakati Muwanga Kivumbi agamba nti mwami Museveni atya nnyo abantu bano abana abalina obumanyirivu obuwererako ddala bwa myaka abiri mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda ye Muwanga Kivumbi Betty Nambooze Mpuuga awamu ne Honorable Meda Dulubega Segona era agamba nti oba oliawo mwami Museveni ekyo kyali mu kugezaako okuyuzaayuza ate ogenda maaso okuba nti nno akyankalanya oludda oluvuganya gavumenti
na dala ekibiina kya National Unity Platform lwa nsonga akimanyi bulungi nnyo bonna abana bwe babanga bali ku ludda lumu ebalanga bassa kimu ate kijja kuba kitegeeza nti obukulembeze bwe bujja kuba buyugumizibwa nga we babadde bakolanga. Muwanga Kivumbi asembyeyo ng'agamba wat. We are so lucky to have a Kyagulanyi at this time, and it is our duty to support him. Honorable Muwanga Kivumbi okusinziira ku ndaba ye ey'ebintu, agamba nti newankubadde bo abaana balina obumanyirivu obuwererako ddala mu kibiina kya National Unity Platform era ku ludda oluvuganya gavumenti naddala mu kisaawe ky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda, wabula nga bo baamukisa nnyo okuba nti nno balinayo omuntu nga Robert Kyagulanyi SSENTAMU, ekyo kyasobola okuleeta ku mmeeza mu byobufuzi era omulimu gwe balina okusinga okukola gwe gw'okugenda maaso okulaba nti bamuwagira mu buli kimu kyonna kyonna kyaba asobodde okuyitamu. Nga bwe nkugambye ku baana abana, Muwanga Kivumbi awamu ne Honorable Betty Nambooze balabikanga be bali okukola omulimu ogw'okuwagira Robert Kyagulanyi. Wabula ate Matthias Mpuuga awamu ne Medad Lubega Sseggona bo balabisenga abaawukanyemuuko ne baana ababiri era bategeeza nti nti Kyagulanyi ensonga ezimu ali mu zikwata mu bukyamu. Kakati nno ezo z'ensonga omukulu Muwanga Kivumbi zagenze maaso okuba nti nayogera ku, wabula nga era tuwekuusaako katini nnyo ku nsonga eza Honorable Matthias Mpuuga ze yasobola okuba nti nno awandiika mu kiwandiiko kye nga tuzeekuusa ku kuwagira ki wa Muwanga Kivumbi kwagenze maaso okuba nti nayogerako tubalina okuwa Kyagulanyi. Mpuuga yavaayo n'awandiika ekiwandiiko gye buvuddeko ng'addamu omukulembeze we Robert Kyagulanyi SSENTAMU okuba nti nno yali amusaspendinze amuwummuza oba osobola okuyita okugoba ku bwa Deputy President akiikirira Buganda Region. Okusinza ku Matthias Mpuuga yagenda na maaso n'agamba nti mweraliikirivu nti ekibiina kye ekya National Unity Platform naddala omukulembeze waakyo Robert Kyagulanyi SSENTAMU yawambibwa era teyeerowooleza bulungi nnyo. Ebintu byonna byonna ebiri mu kugenda maaso ebiriwo ssaawa zino ebirabikanga desperate situation oba okuyagayaga kwongera okulaga nti Bobi Wine awamu n'abo abamusemberedde oba abamukulemberamu oba abamuwabula be bagenda maaso n'okuba nti nno bamuwabya era okukakana nga akoze ebikyamu era negye buvuddeko ku lunaku olwa Easter wa omukulu Mpuuga yasobodde okuba nti nayogerako eri n'abannansi. Yategeezezza nti agenda kukola buli kisoboka kyonna kyonna okulaba nti alwanirira ekibiina ekya NUP awamu n'okuyambako omukulembeze we, wabula we bigaana ate nno munnange bajja kuvaayo babike nti ddala kituufu omulwadde gwe baabadde bali mu kujjanjaba yamaze n'asobola okuba nti nno akutuka era takyaliwo. Olwo nno ng'agezaako okulaba nti nayogera ku kibiina ekya National Unity Platform. Twalabyeko omukulu nga ofuna opondo ng'agamba nti Honorable Matthias Mpuuga alina olw'emmanyi okusinziira ku ebyo byazzenga ayogera ng'agamba nti ye alina ekitiibwa era Ssaabasajja Kabaka yamusiima alina experience ate ng'era twalaba ebigambo bye bimu bye yakozesa we yali nga alina obuzibu mu kibiina ekya DP awamu n'omukulembeze waakyo ebiseera ebyo omukulu Norbert Mao ng'ategeeza nti ye okusinziira ku ngeri gye yazimbibwamu awamu n'obumanyirivu bw'alina agenda kuyambako okuzza ekibiina kya DP engulu era okukizza ku mulamwa. Wabula ate tulaba nti ssaawa zino alabikira okuba nti bwe buzibu bwe bumu era bw'alina mu kibiina kya National Unity Platform. Waliwo abagamba nti obaolyawo omukulu Matthias Mpuuga ayagala bukulembeze mu kibiina kya NUP, ayagala agende maaso okuba nti nno ajjawo Robert Kyagulanyi SSENTAMU agende maaso n'okutuula ku ntebe eyo ey'obwa pulezidenti bw'ekibiina. Ate mu kiseera kyekimu waliwo n'abo abagamba nti Robert Kyagulanyi SSENTAMU atya okuvuganya kwa Honorable Matthias Mpuuga, ky'ova olaba ali mu kukola buli kimu kyonna kyonna ekisoboka okulaba nti ate obaolyawo amujja mu spotlight bannayuganda babenga tebakyamwesiga era n'olw'ensonga eyo kibajja kuba kitegeeza takyasobola kutwala ntebe ye ey'obwa pulezidenti. Wabula ebyo byonna byonna abombiriri bano bagenze maaso n'okuba nti nno babyegaana. Kaakati nno ye Muwanga Kivumbi ky'agamba, agamba nti newankubadde bo abaana balina obumanyirivu mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda naddala ku ludda oluvuganya gavumenti bandibadde ate obaolyawo kye bakola kye basinga okukola
kwe kuwa obuwagizi bwabwe bonna bonna eri Mwami Kyagulanyi kugezaako okulaba nti batuuka ku ekyo kye babaddenga baluubirira era kye babaddenga bagezaako okulaba nti bafuna mu experience yaabwe ey'emyaka abiri. Kwebaza nnyo gwe nawe nakyekumidde ku mukutu, genda maaso okuba nti no subscribinga, commentinga, likinga, sharinga ate kisobola okuba nti nno tutambulira wamu. Kukiseera kye kimu nkujjukiza nti gwe nawe na alina obubaka bw'oyaga okuba nti nobuyisibwa ku mpeereza Point Media UG, tukoneko ku namba eyo eri ku screen yo eri 0701-701-019. Kambagalize olunaku olulungi awamu n'omwezi omulungi, mubeere bulungi era mweraba.